Abayimbi bangi bafudde ne bayimba ennyimba za coronavirus muwa batakira sana boogerako. Tuyina abalwadde 5-2 tuyina ennyimba ezuuka 40 mwezi. Kiregeza buli mulwadde abadde alwadde bali tumuyimbirayo akayimba. Obwica ogwo mulimu gukoze ng'abayimbi n'eri abaagaana okuziyimba nga David oyo agaata agenda duyimba n'aluleka sewasewa yangambye tajja ku luyimba n'ayimbamu olwa Hozana olw'eddiini. Kale lwe twatuvudde awo waliwo akayimba akabadde ka trending ennyo. Akayimba kano kaliko ekifaananyi kya Rema era akayimba agezaako kuyimba nga Rema. Rema agenze ku mukutu gwe gwa social media na disclaiming akayimba kano, n'agamba awulira amazima ekituufu akayimba ako nsirina akayimba ke nnaafulumiza. Akayimba ke mulira ka trending akaliko erinnya lyange n'ekifaananyi kyange ku YouTube si kange. Era akayimba teyakayimbi bubi nnyo, naye oli adaladaali a two different artists. Wadde ngoli badde akaplodinga gyataddeko linnya lya Rema, maybe okusobola okufuna views, likes ne shares. Naye Rema namakula ng'omuntu akeeganya, era nange nkawulirizaamu owulira nga si Rema, muntu mulala nnyo yayimba akayimba kano. So ate singa akabadde ka Rema namakula yandibadde agaana akapostinga ku Instagram ye oba Facebook ye, naye tekaliiko, kali ku YouTube kokka, kalina ku channel yemu kwenkalabye. Era osooka teekamu neno kanoonya, it's a good message, it's a good song, kalina message ennungi naye si ka Rema. Era Rema ne yavuddeyo n'agamba nti akayimba ako si kange, kaliko bifaananyi byange but si ye nze. Era okoze bunyina ovayo kuba abaana bali balaza okusonzeka amagi awo, waliwo okuvubuka ogumugambe yii Rema kuba lwafumbirwa eddoboozi lyafiira ddala, sino eddaba mbi osi Rema, that's another late, nange gwe sitategedde bulungi, tayogedde mannyage naye Rema ng'omuntu agambye si kake, temukalowooleza kuba kake, naye you can listen to it ne mumanya ebikalimu kuwozi nawo kalina message ennungi. Naye akayimba teyakayimbye bubi wadde nga Rema yakeeganye n'agamba it's not my song, it's not my song. Rema yonkwabo abatafulumiza oluyimba lwogera ku coronavirus, but other artists bagezezaako kikola, bangi bayimbye yimbye ne bituuka ne bitutama. Naye anyway, nze wasoma Emmanuel mwebali nnyo kubanga mutugoberera.